Bannamateeka abalwanirira eddembe ly'obuntu tebakkaanyizza n'ebyayogeddwa omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa nti tewaliwo kiwamba bantu mu ggwanga lino nga bwe bizze byogerwa. Bagambye nti okwogera kwa pulezidenti kulinga okwalaze nti eggwanga teriddukanyizibwa ku mateeka. Mwami Kaguta Tibuhaburwa Museveni olunaku lw'eggulo akawungeezi bwe yabadde ayogerako eri eggwanga ku byokwerinda by'ensi eno yagambye nti abantu abazze bakwatibwa ab'ebyokwerinda okuli bakomando, poliisi ne CMI be babalina kaakano nti era waliwo n'abamu ku bo abayimbulwa so nga abalala bayambako ab'ebyokwerinda mu kunoonya abalala abakozi b'effujjo. Yagambye nti bano baakwatibwa ku misango okuli okwetaba mu kwekalakaasa okwaliwo mu Novemba omwaka oguwedde ne boonoona ebintu ebiwerako omwali n'okwonoona emmotoka z'abanna NRM, okuwamba abakazi abaali bambadde engoye eza kyenvu so ng'era be bamu ku baali bateekateeka n'okukyankalanya okulonda okwaliwo mu mwezi oguwedde. Mwami Museveni yalagidde ab'ebyokwerinda okufulumya olukalala lw'abantu be bakyalina mikono gyabwe wabula n'awakanya eky'okubuzaawo abantu be yagambye nti NRM tesobola kubawamba era tesobola kuwamba bannansi. Wabula okusinziira ku bannamateeka bano, amateeka agakwata ku bakwatamundu ge balina okugoberera okukwata munnansi ateeberezebwa okuzza emisango tegaagobereddwa n'akatono, ate pulezidenti n'awolereza abakwatamundu bano nga bagamba nti kuno kubeeranga kukudaalira bannayuganda n'ab'eŋŋanda z'abantu abaakwatiddwa. Kofa Jesse, Kanya Kabengi Fred, Tunomax Onesimus, Son Hilary, Kawasanga Lawrence. Those were released, and those were from Mukono. So the 59, many of the 59 are helping the police to trace the others. So therefore, the talk of disappearance should be ignored. Munnamateeka Shamim Malende omu ku bannamateeka b'ekibiina kya National Unity Platform abaakwasibwa omulimu ogw'okunoonya abantu bonna abaabuzibwawo agambye nti abantu bangi ku abo abaakwatibwa baggalirwa mu bifo ebitamanyiddwa, bangi baatulugunyizibwa ebitagambika, abalala n'okutuusa kaakano tebamanyiddwako mayitire, nga era kaakano kyewuunyisa pulezidenti okugamba nti tewali kiwamba abantu mu ggwanga. Okubuzaawo abantu okuliwo ensangi zino ekyokutwalira abantu mu drone ne babasula gye babasudde, abalala ne tubeekangira kitali, abalala tukyabanoonya ekyo tekuba kufolowinga mateeka wabula kibeera ensonga eraga nti waliwo obuzibu obunene obw'amaanyi mu ggwanga era nga mu mateeka ekyo kuba kuwamba abantu. Ekyo pulezidenti tetwadde tumusuubira okwogera kwe kwetondera bannayuganda nti kituufu okuwamba abantu weekuli, naye ensonga eyo ekolebwa mu bukyamu era yeetaaga okutereezebwa, so si kugamba nti tekirina mulamwa. Abudalla Kiwanuka omu ku bannamateeka bamaze akabanga nga bawenja amayitire g'abantu ababuzibwawo mu bitundu by'emikono agambye nti omukulembeze w'eggwanga yandibanga ebifa mu nsi takyabifuna bulungi oba si ekyo nga bamutuusako amawulire bamuwuddisa. Mwami Museveni yakulembera bakwatamundu bonna, ebikolwa byonna bakwatamundu bibali mu kukola Mwami Museveni abimanyi, era bw'abanga tabimanyi kitegeeza tali mu control ey'eggwanga lino. Abantu baffe babagalidde okumala emyezi 2 ye bannanga ani yabawa obuvunaanyizibwa tomala okukwata omuntu mukulemu enjala, tomala okukwata omuntu mukube kibooko, kubanga tulina baganda baffe bangi. Kanata Muhammad talabikako, Yuda Sempijja talabikako, wadde abalala era bwe babadde babata ye bannaye lwaki mubata kiro mu matumbi budde, ye lwaki mba mubata mubakasuka mu bibira, omuntu gwe wajja emukono lwaki tomuzza emikono, lwaki omukasuka Masaka oba Butambala. Munnamateeka Erias Luyimba Azinalolanga munnamateeka omukulu mu kibiina kya Democratic Party agambye nti omukulembeze w'eggwanga okuwolereza ab'ebyokwerinda nga babuzaawo abantu kiraliikiriza nnyo. Bw'abanga agamba bw'ati kitegeeza yawaga abamenyi b'amateeka okugenda mu maaso n'okukozesa obubi obuyinza, kubanga omuntu akwatibwa alina lwaki aba akwatibwa wateekwa okubaawo kye tuyita reasonable and probable cause. Tobuuka bubuusa eri n'okwata omuntu ate bwe mumala omukwata temulina mutulugunya, muteekwa omuwa omukisa n'abeera nga balooya be bamulabako, abantu baaba okulusegere, abasawo be ng'asobola obbafuna, ate n'ekifo waateekebwa wateekwa okuba nga weewawali gazeti awamanyikiddwa mu mateeka.
Okwogera kwa President Museveni kwaleseewo okukubagana empawa kubanga kwajjidde mu kiseera nga wakayita ennaku mbale nga minisita w'ensonga ez'omunda mu ggwanga General Jeje Odongo ky'ategeeza eggwanga ng'ayita mu paalamenti nti abantu abasinga obungi abagambibwa nti baawambibwa gavumenti tebamanyiiko n'akatono era n'emmotoka ekika kya drone eziwambirwamu abantu bano bazinoonyerezaako kaakano era nga yategeeza nti waliwo n'abamu ku bo abakozesa emmotoka ezo abaakwatibwa. To the numberless tinted vehicles. It is true many of the incidents I have quoted today were perpetrated by these vehicles. We've taken interest, we have arrested some of them. Some of the individuals in these vehicles, together with their arms, have been arrested and they are in our custody. If you wanted, I could be able to give you name later on, but I didn't come with those names. But yes, we have arrested some. For example, in Mukono, there was such an incident and the people involved were arrested and they are in our custody. Eby'amatankane nga bikyali bityo ekibiina ky'NRM kiwakanyizza ebyogerwa nti ensisinkano ya Ssaabalamuzi Alfonso Owiny Dollo ne Pulezidenti Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yali egendereddwamu kuwasiga ddamu zibiragiro ku mpulira n'ensala y'omusango ekibiina kya National Unity Platform gwe kyawaaba mwe kiwakanyiza obuwanguzi bwa munna NRM Yoweri Kaguta Museveni. Kino kidiridde Ssaabalamuzi Alfonso Owiny Dollo okukyalako mu maka g'obwa pulezidenti gye buvuddeko ng'ensisinkano eno okusinziira ku ssiga eddamuzi yali yakutema mpenda ku ngeri agamu ku mateeka agafuga essiga eddamuzi gye galina okussibwamu mu nkola oluvannyuma lw'omukulembeze w'eggwanga okugateekako omukono omwaka ogwayita. Akulira eby'amateeka mu kibiina kya NRM Oscar Kihika ategeezezza bannamawulire ku kitebe ky'NRM mu Kampala nti byonna ebyogerwa ku nsisinkano ya Pulezidenti Museveni ne Ssaabalamuzi Alfonso Owiny Dollo byonna bijweteke. President bamuyita ku function ebeerawo buli mwaka yali agulawo omwaka omupya mu kalenda y'amateeka. Function eyo Chief Justice yagenda n'amubuuza ebintu n'okuvuganya ku judiciary. Ndowooza ne bakola appointment n'agenda n'abanne nga discussions zaali zikwatidde ne waliwo act gye bayita Administration of Justice Act, financing ya judiciary. Kati ekyo kyali nga kikosa mu judiciary paka wayisiza etteeka eryo kati ekyo kyali bagenza okukola ki okuteesako nga tekikwatidde n'omusango guno. Ozi wawaka ddembe ly'okuyisibwa mu mbeera ey'obuntu nga munnamateeka Sylvia Nambiru Mukasa bw'annyonnyola. Meidi ono alina okwesalirawo ng'omulala yenna omukozi omusaala gw'ayagala bw'akugamba nti njagala $5,000 bwe noganja kuwa $2,000 alina eddembe okugaana ssente ezo ate bw'abanga akoze alina eddembe okusasulwa buli mwezi nga bwe mwakkiriziganya alina eddembe okubaawo n'akawandiika akalaga nti ngenda kusasulwa bbanga bwe riti emirimu gyange gifaanana bwe giti bwe nzuuka ku makya nkola bwenti ne bwenti omwezi bwe guggwako alina okusasulwa ng'omukozi omulala yenna bw'asasulwa ate kyandibadde kirungi nnyo era newabeerawo ne risiiti singa omwana yaba tasasuddwa tukitwala buli azaamaanya asobola okugenda ku poliisi neyekubira enduulu ne bakugamba n'osasula ne bakusiba n'ogattako neeza okumuliyirira. Omubaka wa Paalamenti wa Makindye Ssaabagabo Emmanuel Ssempala Kigozi Ssajja lya Beene alabudde bakansala abayitamu ku kaadi ya National Unity Platform mu kitundu ekyo okwereza abantu mu bwesimbu n'okwewala kyekubiira. Mu kwogerako eri bakansala abasukka mu 16 abayitamu okwereza mu Makindye Ssaabagabo ku kaadi ya NUP. Omubaka Ssempala Kigozi asinzidde mu maka ge n'agamba nti abakulembeze abalonde basaanye okwetikka obuvunaanyizibwa bwonna naddala okulwanirira eddembe ly'obuntu enkulaakulana n'obumu. Mbadde nkeera ku makya kusaba nga zigenda okukwera 12 nga wano oba ku ssomero oba wombi nga mpezaawo abantu 325 buli lunaku naye okuva nga 15 omwezi ogwa January ebyewunyo byagwawo tewakyali balwala tewakyali bafiirwa tibakyayanjula. Lwaki ndeeta ekyo kubagamba nti woba omukulembeze ebizibu by'ab'okulembera byonna biba bibyo. Ekyo bw'owulira nga tokikkiriza fuluma obukulembeze tikitegeeza nti ojja bimalawo oba ojja kubisolvinga biggwe naye biwulirize w'amagezi by'otasobola omugambe nti sijja kusobola teweetema ky'otaasobole. Ssempala Kigozi ategeezezza nti newankubadde yawanguddwa mu kalulu akaakaggwa tagenda kwabulira kibiina kya National Unity Platform kubanga yeegatta ku nkyukakyuka ennungamu n'alabula abagenzi okwereza obulungi ng'essira baliteeka nnyo baleme kulissa ku byansimbi. Naye bino njagala mbibabuulire abakulembeze bw'owulira mulingo ozze kukola ssente owulira tubuulire
olime kulayira kubanga okulayira tikunnaba ffe tujja kukubika mu electoral commission nti ono yafa tufune ki omulala